Oluvannyuma lw'ebyo Yesu bwe yamanya nti kaakano ebigambo byonna bimaze okutuukirira, ekyawandiikibwa kituukirizibwe. Kristo yennyini n'ayogera nti nina ennyonta. Kkiriza ntandule ku bigere njolekere ebisanje. Oba olyawo ofune olwendo lw'amazzi ekyamazima ndakasi. Mukulu nga tonnabagenda bisanje weewaawo mukulu nkutegeeza nga nkakasa nti ffe bwe twabadde twessa mu ddene otyo era twasimbudde okuva ewaka kuwulira abakulu bano ne batika ebitabo 3 kuwulira ekisooka batuwadde ekiggulalo ki kyatuuse namayumba bakuwa engalo mukulu taata ekitabo kyokubiri bakisa ekitabo ekyenjogeza kituufu ekyo mukulu kunaala kukkiriza kwe kusiima kwa beene ontyo n'otukkiriza n'entuma omwana ng'ono Domazo ne munne sirekita muwe entambula Domazo ne munne njogera ye ebintu byonna tugenda bituukiriza ontyo era nga bwe twakirambize nti omukolo gwa nnono obuwangwa ate nga guli mu ddiini ontyo kkiriza taata nti tuleese ekita ekyenjogeza bwe wayise nabo bakuwa engalo ez'omuyiika mukulu taata ekyamazima matuufu nkuwulira kino ontyo mukulu taata nsaba nkuwulira genda mu maaso akabi kali mukulwa nsaba okkirize nkiko liina ye ekyamazima olabise obulungi mu kifaananyi ye nti ekiri munda mwenge ye nsaba taata akiwadde emigamba nsaba okkirize emigamba kwegiri bakuwa engalo dadi nsaba okkirize akiwadde ekivubirizi nsaba okkirize nti kuliko ekivubirizi bakwongera engalo ez'omuyiika taata nsaba okkirize eno muganda wange ankwatire mumasukira ontyo nsaba okkirize nkole ekikola ekyokukuya awo okuya bakwongera engalo awo okuya kwe kwava olugero lugandi basajja bakulu tebanya kuteese olabika olitagiwawula mukulu taata kuwulira nsaba okkirize ontyo okkirize ddala kuwulira era nzijeko ekivubirizi kino bakwongera engalo ez'omuyiika ontyo mukulu taata ye ekikola kyenkola kino ye olwo ndi kujjayo wansi ebbunda omugala lyayita ebbonga omugala lyayita ebbunda obuka ye busobole okwetabula obulungi okubanga omukulu tanya guteese ye yataani ayinza okugamba nti gwa mazzi kuba teriyo gwe basokoza buwunga mukulu taata nsaba okkirize ontyo ate nzijeko entulubiru ojjako entulubiru ontyo zitulula gyotulula gunaaba tukubanga gwayizi mwegulise so mukulu taata nsaba okkirize ye ekyamazima amatuufu ye abakuno bagereesa ne bagamba ye nti kkiriza nzijeko ettwa kale omulala ayinza okugamba ye enkola ya wano ayinza okugamba omusajja abedda mbumaka tuyeko wansi abaffe banyere wano ye naye abaffe tebanywera wano gwe wategeera otya nti abakuno banywera mu kidaala nsaba omukulu nsaba okkirize ye nzijeko ettwa ojjako ettwa olabika oli mmemba naye ate yagwetisse ndaba naye anywa olwo oba okola ki mukulu siyinza kukola kikola kyakuba nga nyinza esikisobola kikola ekyo bakuwa engalo ez'omuyiika bawe engalo ez'amaanyi saba batesitesi abatesitesi mujje mukijjewo abakulu ku ssaawa abakozesa bakulu webantumye ye bantisse ebita ebyo ebibiri kuwulira kyokka nga tugenda kuzembyayo n'ekita eky'omwana omuwala ekiwasa nakyo mukulu nayise nakyo naye nga kiri mu bintu ebingi kale no sigenda kugamba nti genda oleete ebirabo bibeera by'ekereziya emukulu sigenda kugamba nti genda oleete amakulu agaba ga Ssaabasajja emukulu sigenda kugamba nti genda oleete amantampuntampu tugatwala wa pooki emukulu
Abanga tezije agenda kuwoko tuwaka mwe mugende kuwoko tubuli. Abange eddali yagambye tugende kuwoko tubulingi tulete abakulu bibatutisse. Abatesitesi. Teri wana jera, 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 teri wana Dumia pula, wala sa pele dumia. Olonge sa pele dumia pula, sa pele dumia. Olonge sa pele dumia pula, wala sa pele dumia. Olonge sa pele dumia pula, sa pele dumia. Olonge sa pele dumia pula, wala sa pele dumia. Olonge sa pele dumia pula. Olonge sa pele dumia pula, wala sa pele dumia. Olonge sa pele dumia pula. Olonge sa pele dumia pula. I am Mama Bolingo, I am Mama Bolingo, Mama, I am the story so, Mama, I am the story so, I am the story so, Mama Bolingo. Mwebale nnyo obateereko obungi bwabwe mwebalire ddala yasoose ku ttaleyo sikwe yasoose mu bamaanyi beerawo ng'abali mpwetaavu mukama kumereddewo nze nagamberedde babadde bazimpadde naye siyinza kuyimba nga sitendereza kabaka wange nyimbira kabaka Bobi Wine yakayimba kamu kokka ŋŋende eka abagala kugenda ne kabaka nayimba zelinaba okutenda kabaka wa Uganda amanyiro twasigerabonekako gye tuli bakiwadde munno mundigiddeko selekta situla bategere nti Ekyaalo eriwo nenda selekta leeta mwana muwala okegera naako waje mwana muwala yuli atuuse batwongereko obutebe mabega batwongere ebintu bikyali bingi ebijja yesu twongereko obutebe mabega katono batwongere ebintu gyemukoma okuteekawo space entono byebintu bye bagenda okutuwa bakyatikkula nsaba musa bitwongereko obutebe mabega kekama ke bava okunkuba mbasaba busa bitwongere akatebe mabega bw'obanga naye wali ofumbizaako ng'okimanyi nti omukolo
mazima Omukama mulungi kulyako omuti n'ezzaako ettaka kituufu ekyo mukuludde nsaba okkirize ye kubanga okusiima kwa beene nkuwulira ffenna bazzukulu ba Nabwama ye twakiise embuga mwakoze ki bwekuba nkwe kukkirizako mwakiise embuga sebodadi omulangira ye nsaba okkirize ye ate tutanule ku bigere tutuuke gy'oli bakulu tenti yokka erimu omulangira tudde waggulu mwaniriza Ssaabasajja sebodadi nsaba okkirize abalangira n'abambejja mudde waggulu mwaniriza mukulu wammwe sekita sebyuma tuwe okubeereza amaanyi esipero tukwebazizza weebale sebodadi abeewulira ngalo nsaba okkirize nti ekyamazima abatuufu bwe twabadde tujja mu wabutamaayo ontyo omukolo twazze tukwetegekedde ekyamazima amatuufu ng'era tuzze tujjudde mutya ekyamazima amatuufu twakiise embuga emusanga nga bukaajumba ali atya era nsaba okkirize ye nti ayibeene ye kyukyu baffe olera asiimye ku mukolo kwali mu kifaananyi kye abange Ssaabasajja ku mukolo kwali okulaga nno nti kwali beno twatula amaloboozi gaffe tuganji fe abaana abaliro katulwane okukuza Buganda batujjukira nnyo bajjajja baffe abafiirira ensi yaffe twesimye nnyo Abaganda twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga sabo sebodadi nsaba okkirize nkuwulira ekyamazima amatuufu tayinza kugamba nti Ssaabasajja Kabaka wangale ontyo ate nga tokiika mbuga kituufu ekyo ekimu ku kiraga nti owagira obwakabaka bwa Buganda nkuwulira Ssabataata omwana omulenzi ono Busuulwa ye ekyamazima yakiise embuga ne bwe twatuuseeyo ntyo batugambye mba mugenda mu buddu ye ku kyalo kino kyennyini ekiri awo mu buwandiiko ontyo ekiwandiiko ky'omukulu yakyerebera jjo ly'abalamu yakiika embuga abange ejjo ne twagenda embuga ekiwandiiko kye twalekayo abaana mu bagatire engalo nti bakireese okukakasa nti kyekyaffe Ssebufaada ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda akulukuunyizza Robert Wagwansibira omuwanika naye n'akulukuunya Ssabataata awatali kulimba nti ebiwandiiko twabifunidde mu kkubo omwana omulenzi Busuulwa Joseph yakiikidde ddala embuga era naye n'atwala oluwalo lwe bange mwongere engalo oluwalo yalututte era okukakasa nti lwe lwabo lwennyini n'omuwendo gw'essente gwawagidde gubadde mu njira ba 00000 mukulu mutwebalize Ssabataata nsaba okkirize olwa mukulu amasiga asatu agakola empagi za Buganda ontyo omuli abalangira n'abambejja abakulu b'obusolya ate naffe abazzukulu kuwulira njagala bakakase ensalo za Buganda amasaza 18 dadi tubireese ensalo za Buganda 18 bweddu ekiraga nti ssaza liibyo buddu yiiyo ekiraga nti buddu newa Ssaalongo Joseph yuuyo balaze ttenti empitirivu ezibaddemu ekiraga nti bakireese ekiwandiiko emukulu dadi bakulu tweyanzizza emukulu mukulu kkiriza emukulu tube tubeera eri ewaffe mwangole emukulu
tuyina bwe tubanga tussa omuwemba oba akalo Emikolo tuteeka ku lubengo olwo ne tutandika ogwa nti akuwa bakulu naffe tubaddiza zengalo z'obulya basikulu bannyamuguzi abakulu batuddiza ewabadde ebyennyi byammwe mundage enkoona wamma tweyongereyo ku kitundu tuli abange mugatingaleza amangi nga twaniriza aleteekayo akayimba sereka tugende abasisita bagenda kudda wakati omwana omulenzi n'omwana omuwala kadde saidi eno kati mugende wakati abange mugatengala abaana baabo selekita genda mu maaso n'akayimba era mutuukira bafaada asooka ateekewo selekita atusabe faada asooke atuwa omukisa omange faada tuwa omukisa ebikolebwabo yasinga obitegeera twesabire omukisa mu maka gaffe olw'okusabirwa ekifo ekitukuvu eky'e Nazaaleetu ekya Yezu Mariya ne Yosefu bino ebituyamba okwegayirira n'okugulumiza n'okutendereza Katonda waffe ekiweereddwayo olwa mwannyinaffe Jeeni Omukama abiwa omukisa linnyera Paatri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Okkirize yakusaba mukwase faana ne taata ala nawe sembera maaso bakukwasa gwe mutwalo gwo ana baabo bataddeyo omutwalo nga bakukwasa faada ne taata akati taata totu abange mugule ennyumba omukisa gusembera awo nyini taata waaba omwana omulenzi wagenda okusabira emikisa gyonna kwegyo gyazzaafuna oba oyagala kwongera ku byanfuna eno abafaada tubalina awo nno wenyini Joseph ogenda okwogera ebigambo byonna byeyagala nti sebo taata si byegenda okwogera nkusaba nange mbeera omwana mu lujja muno nga bwewazaala mu bigambo mu lwatu taata nkusaba onzaale mu lujja luno nkusaba omukisa nkusaba abaana bange mu ddiini nga tebakyuseeko wadde nga bwakuza Jane France abange mugatengaleza amaanyi onjo n'ebigambo bya taata twabiwuliranga naye ayanukula agamba nti taata kamukwasi taata bakwate mutwe abaana abo babiri obawo omukisa gwa Katonda gubawerekere bona amaliriza okwogera ekikyo ekyokukkiriza abaana abo okubazaala obakwase faada abawo omukisa abaana bange abaagalwa kusooka kwabeena njagala okubeebaza olwe omutwalo gwe muntonedde nga mukkiriza mu ddiini njagala okubasabira ebyo byonna ebibadde bibasuumooza bibadde ebbali bazira ebibayiikako muyiikibweko buyiikizi mikisa byonna bye mukola bibagendere bulungi mutambule bulungi mu bulamu bwammwe nga mukuza abaana mu ddiini ne mu mpisa netuddamu naawe nti amiini mbaagaliza emirembe mu nsi eno ejjudde ebisoomoozo bawe faada atuwa omukisa mbakkiriza okuzaalibwa mwongere engalo Katonda omuyinza wa buli kantu Paatri Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu abawa omukisa tweyanziza nekutuka mu lwatu
amina senga ekyamazima Lwangungu omuganda agamba bino byonna byonna senga birabiko birabo byo era biriko owekitiibwa Maaka omukatuliki Kristo Makko byonna byonna birabo byo senga bino byonna bibyo senga omukubireko mu ngalo omwana amussa ebintu senga bino byonna birabo byo ntyo bino byonna senga birabo byo obimwongedde bino byonna senga birabo byo ntyo bino byonna senga birabo byo byonna bino byonna senga birabo byo bino byonna byonna senga birabo byo twala oyambale nga bw'oyagala bw'obanga wazaaliwo omwo mu balangira n'abambejja kano keesi si keesi ya musango naye kulokola ku budde erifuuka keesi senga tali kusiŋŋaana waka mu budde obw'amaka erifuuka keesi y'omusango senga tuva mu mukolo ne giwera emyezi 6 nga toyeyeza ku butula oba obuyembe wange olwokolima ontyo sabadadi kale selekta soko mpolimba lutwala omwana omuwala bano bo bagenda ekikyusa soko mpolimba lutwala omwana omuwala emukolo sabadadi bino byonna birabo byo abataata osooka ojje awo genda otuuleko muzino bwolaga abantu nti kuzaala kujagaana nga tozadde fulufiga oba abiriga naawe omwana omulenzi kyangu muntebe nga nedda lyakomyewo nga taata kabeengalo ye sebo taata njagala okkirize kigo kyangu ogenda otuula wali nawe emukulu yadde ekyamazima amatuufu tukwebaza tuleera obulungi ontyo omuganda agamba nti gw'osembeza mu buto yakusembeza mu bukadde nkuwulira ekyamazima mutusembeza bulungi ontyo omwana omuwala Jose yategedde nti yabadde akima amazzi ewaka wano ontyo bwate Jose ng'ali ne bakadde be n'emikwano gye ontyo Jose baleese etterekero ly'amazzi taata abaana bawongere engalo kubanga bagambye nti okusinziira ebintu bye baleese tolina setuliti esobola bikuuma nga SBL egenda kusula wano baleese tanka ekukuuma ekiro kiramba bino bireke bulujja tanka egenda kukuuma sabo dadi mu bufu bwe bumu nga wonyini w'okyali dadi mukulu mu bufu bwe bumu ye sabokkirize kubanga twazze tweteeseteese mutya omwana omuwala nakate twazze naye oleese wanyana twazze tweteeseteese tuleese wanyana bakwongere engalo musike mu ngalo tatambudde yekka ye owekitiibwa omulamuzi omula wakawamuzi mulenzi tuzze naye abange mwongere engalo ekyamazima amatuufu kunaba kukkiriza ku kusiima kwa beene n'otuwayo omukulu omu omulangira mwana omulangira omwajje agere bamukwase bino tumukwase bino omulangira omwajje emukulu asiime emukulu akati kale jangu bestimani gwe nebo weesigalirawo awo nawe banakikola kugugu jangu joza akabe kali mukulwa just kusooka obusonzi daba yiiyo kamera nga bakwata ekyo Jose jangu wano twagambye 12 tuba tugumala 12 guno guba guggwa songa busonzi nti laba ye songa y'obusonzi babiri bakwata ekyo eyo laba vidiyo mumaliriza good olaba nti engalo z'omugagga zaawukana n'ez'omwavu kale tuddeyo asonga alinga asonga mu Amerika sabo dadi balinga bakyali eri eby'omugagga biba bingi ebyokugaba bino byonna dadi birabo bulako empemu okuriza empemu omuganda yajogerako nti yasuze ejjanza kayanzi etya nga mpulira ayogera nti oyo si sabbuuni baleka baleese bubaawo olw'obungi bwa sabbuuni bagambye tekisoboka tayinza kuba sabbuuni naye omukolo oguliko lebulani faada basista olw'obuyinza obwakuwonda eddadi nsaba okkirize abakulu gono abakkirisa bakitegedde mu kikulubakukisabbiti etuwonye olubimbi dadi twagala omukeeka omuko alindako omanyi ku lw'omukaaga nawuliddeko amawulire agamba nti abantu bano bagenda kugattibwa naye faada olulinnya ku olutaali bino byagamba ajja kuyita agaba mwannyina ne gwe bawa
Father bwatuuka ng'agamba abuuza agaba mwanyina ng'amuga nti enkoko yo wagifuna olwo ngaddamu atya ddadde ekyamazima nakifuna Father ngaddamu ng'amugamba nti ekanzu yo wagifuna ngaddamu agamba omukolo nga yanukula nti ekyamazima mwenzijidde kitegedde kuba engalo eza Mukama n'akalulu.